Olwaleero disitulikiti y'e Mukono etuuzizza olukiiko lw'okukungaanya ebirowoozo ku ngeri gye baagala embalirira y'omwaka ogujja gy'ebeefaananamu ng'olukiiko luno olutudde ku kitebe kya disitulikiti eno ekisangibwa ku kyalo Kawuga mu kibuga ky'e Mukono. Olukiiko luno lubaddemu abantu ab'enjawulo okuviira ddala ku bakulembeze abalonde, ebibiina bya nnakyewa, abantu ba bulijjo wamu n'abakozi ba gavumenti. Era wano ssentebe Reverend Peter Bakaluba Mukasa wasabidde akulira abakozi mu disitulikiti y'e Mukono James Nkata amunnyonnyole lwaki disitulikiti y'e Mukono ekwata ekifo kya kutaano mu kulya enguzi. That are highly corrupt in Uganda. Bwana Kawu, kivaawa mu lipoota eyo kitegeeza nti bwe tuba tukwata kya kutaano ku buli kikumi kye batuwa tano ze zikola 95 tumegula megule. That is very bad and very appalling. Twagala okumanya kiva ku ki. Department sente zibulira, sente zibulira magombolola mu miruka tezivaayo. Bilioni enkaga mwesa tweziva mu government tetusasula basomesa, tetugula ddagala. What is the problem? Bakaluba ategeezezza nti mu kaseera kano abalonzi bali mu kuba banja buweereza bwe babasuubiza nga babasaba akalulu wabula nga tebalina kya kubagamba. Agala kuwa results. Abatulonda ekyo mwakikubideko munemu ngalo kubanga kinene mwenna gye muyita abantu bababuuza mutukoledde ki. Ekisanja kiri kino kitandise okudduka. Omwaka ogujja tujja kuba tutandisa abantu okuwominga. Abantu ogenda nga mba waka panado munaye oliotya kyaliwo ebiganye bibino bakubuza oluguudo wano walugati gwewe kagwo bisobola kakati obisobodde otya nti ate sente zambula. Bakansala abeetabye mu lukiiko luno bagamba nab'engeri abakozi ba gavumenti gye bakwatamu emirimu mu disitulikiti y'e Mukono tematiza ate nga tebaagala kubagambako. Ebbanga lyonna tuzze twemulugunya nti amagombolola gatukola bubi nnyo kubanga ba sub county chiefs ne ba accountants ba spendinga sente at source. Era ky'ova olaba nti sente ezijja sometimes ku district okola emirimu zibeera ntono era amagombolola agamu tulagira ddala nga performance yaago mbi. Nga nze kansala ngenda nenzijja mugenda ne musindika sente eri ku gombolola nti zigenda kulaakulanya ebitundu byaffe tugeze ekisente zigenda kukola enguudo. Naye nga nze kansala akiika wano bwe ŋŋendayo ate ntegeere sente mmeka ze musindisa wadde zigenda okulaba nga ziyamba enguudo zaffe bwe tunaazikola. Abo basazi bagenda ne batugamba nti gwe obuyinza ntolina bubuuza genda ku disitulikiti gye twakusindika gy'oba obuuza. Nze ensonga yange egenda eriba member of executive twabakwasa obuvunaanyizibwa nga kanso okulaba nti ettaka lyaffe ery'ekyetume likulaakulanyizibwa era liveemu libenga source of revenue. James Nkata akulira abakozi mu disitulikiti abategeezezza nti bwe baba baagala buli kimu kitambule bulungi balina okukunga abantu okusasula omusolo. So mulimu CFO atulaze esente local revenue gwe tukuŋŋaanya mutono tupulaaninga obukadde bilioni 3.2 last year yakuŋŋaanyako 1.9 akati allowances z'abakansala ziri best ku sente ezo zakuŋŋaanyizibwa last year.